abawulidde kabenje baddukiddewo ku ddwaliro eyiganga okukebera ku bantu baabwe. Abantu bataano be bakafiiriddemu nga kagudde mu kifo ekiyitibwa Walugogo Valley eyiganga. Ekimotoka kirukululana kigambibwa okuba nga kiremeredde omugoba waakyo ne kiyingirira takisi ebadde eva ku ludda olulala olw'oluguudo. Wetuwerera abaire mu nsobi kubanga aba yali kubisa atali kubikiza mu kifo ekikyamu ate oluguudo amaadi gagwire embeera yabangambi y'oluguudo lubaire sipale. Abataano abafudde kubaddeko abaami bana n'omukyala omu era emirambo gyabwe giri mu ggwanika ku ddwaliro eyiganga. Babalala mukaaga basimatuse n'ebisago eby'amaanyi nabo nga kati bajjanjabibwa ku ddwaliro eyiganga. Akulira ebya traffic mu yiganga Julius Muhozi akabenja katadde ku kuvugisa kimama. Tule badde yisanga eva yiganga egenda jinji tuvudde enkuba ebadde etonya and the place is so slippery ate waliwo nga akakoona soto. Iwa.